Embeera bw'eti bw'eri ku byalo okuli Dohobi, Muhuyu n'ebirala mu disitulikiti y'e Butalejja oluvannyuma lw'omugga Manaafu okubooga olw'enkuba etonnya entakera. Ebidduka tebikyasobola kusala okuva e Butalejja okudda e Mbale okuggyako okukozesa amakubo amalala okuli erya Budaka oba Nangongera ne baggukira e Tororo olwo ne badda e Mbale. Olw'obungi bw'amazzi gano okusaza omuntu asasula wakati wa 1000 n'e5000. Tusomosa abantu nga tubateeka ku migongo nga tubatwala eri ku lubalama eri ku bbali eri. Bagamba otukolera oluguudo naye byagaana. Baba talina ssente balina kuwanika ngoye zaabwe okusobola okusala. Nga oggyeeko amakubo okutaataaganyizibwa, n'emmere y'abantu yalugenze nga mu kiseera kino tebalina kye balya. Emmere efudde yonna generally tetulina kati kya mmere yonna etegekeddwa ey'okubeera nti egenda kutuyamba okusinziira ku njala gye tugenda okufuna mu mwaka ogwo. Nali ndimye ebijanjaali byange, kasooli ne lumonde n'omuceere. Kati amazzi gakoze ki? Gatutte. Simanyi abaana 10 n'abakuuma atya. G'amayumba g'abantu we twogerera amazzi gakoma mu madinisa nga n'agamu abatuuze baagavuddemu. Amazzi gayingidde mu mayumba, tetulina ngeri. Era abaana twetika kwetika abaana. N'amazzi amayonjo tebakyasobola kugafuna kuba enzizi zonna zaabuliddemu nga kw'otadde ne zinnayikonto. Kati bano bali ku bunkenke bwa kufuna ndwadde anti abantu abasinga mu kitundu kino tebalina zikaabuyonjo nga n'ezirimu nazo zajjudde amazzi. Ttooyi tetulinako yadde, ekyo kyekikulu, ettooyi kale mbeera mbi. Ng'amazzi gano nga bwe gazze, abantu baffe bajja kulwala endwadde ezijja n'amazzi amakyafu. Jjukira abaana tekimugaana mwana ganywa, si kye kyokka abantu b'e Butalejja olw'obwavu obungi batono nnyo abalina permanent pit latrines, abasinga bakola bwa myezi wa myaka. Abatuuze bano babadde basuubira okugenda mu bifo ng'amakanisa okwewogoma, kyokka nabyo wetwogerera byajjudde dda. Ssentebe wa disitulikiti y'e Butalejja Michael Higenya agamba amataba g'omulundi guno gasusse ku ga bulijjo nga kino akitadde ku nsozi z'e Buduuda. Ne gabadde gatatuukangako this same round gatuuseewo, and I'm even worried kuba ne wenyimiridde wano nkyagalaba amapya gakola ki gajja, so I don't know what will happen at night. Mu kiseera kino asabye minisitule y'ebigo tebiraze okuvaayo okubadduukirira mu bwangu. Butaleja should always be treated as a hard to reach area kuba bw'otunuulira engeri gye tuyitamu naye batugradinga bweba funding batuwa same amount of money. Kati bano baagala waakiri babateerewo omukutu ogunaasobola okutambuza amazzi gano. Gavumenti etuyambe etukubire omukutu oguva ku luguudo nga gukkirira wansi okuŋŋaanya amazzi gano gabeere nga gakola ki gagenda eri mu Manafwa kuba gaviira eno Budaama gakulosinga oluguudo ne gajja mu bungi ne gatuyingiramu paka mu mayumba. Mu kiseera kino abantu abawerera ddala 7 be bakoseddwa amataba.